Kati omuntu ng'obeereyo ng'oli eno nga tomanyi ddungu we litambula eno abantu bano abasajja bazibu era oba obulwa omuntu bo nga yabula bamuttye eno mu bana abafirisuuti ababangaladeesi basawudi babatta ne babaziika eno mu ddungu bajja ne bateeka obuteesi mayinja ogalaba ajja ng'akuteekako jjinja ng'amanya oyo kadaama twamutta nga ye akusuula eno mu ddungu ng'asuula eno ng'oliraba olya bitambula ye olumanya bumanya agamba kati oyo kadaama yali antawaanya ng'akuziika ng'ajja ng'akusuula eno ng'asuula awo kati ono omuntu omulaba guno omutwe gye yakuteeka yamulamba nga bw'ogulaba gali g'emagulu kati omulala omulala naye waali kamba kulage wano mpolampola lino ddungu nga woliwulira likafuba oli olujja ng'asuula akutta yeeyisozza obubi kadaama yampisa bubi oli yampisa bubi ng'akuleeta ng'asuula eno mu nnimiro mu kyalo mu ddungu mu nsozi so ebintu ebimu si byangu omuntu tazanyira ku ssente y'omwana w'omuntu kati omulaba noono kati noono wuuno kati noono waali kuba kati tuli eno tukola save mpolampola nga we tutambula bakutta ne bakuziika nakajja n'akusuula eno mu ddungu wakati olukusuula eno ng'alambawo kuba tuzze tubifolowinga mpolampola nga webiri tosobola kumanya okujjako ng'obadde obibeeramu ng'onoonyereza mpolampola.